Eno region gye bayita Buganda region. Tubaako n'ebintu bye tukkiriziganyako okulwanyisa. Ekisooka, obwavu obuli mu bantu baffe. Kati twakyusiza enkuba, tetukyayagala kugamba nti abantu b'ekyetume tubalowooleza mwenna. Aa, bwe tujja tukola groups ez'enjawulo, esente zaffe ne zituuka eddala ku muntu waki, si kuzikwata makkati awo nowabaawo babbulooka ne bazibba ne zitatuuka. Era yensonga endeese, ensonga endeese wano, mukyala bw'atwala emitwalo gya 15 naga tugenze kuteeka mu kibiina kyaffe, okugyawo nga omukazi mufere nnyo. Abaganda gwe bagamba nti yanaaba ensonyi yasobola okubabba, naye abakyala abasinga tebabba muki. Ekyokubiri, abakyala balina omukwano. Bw'agamba nti gundi nkwagala, aba akoze eki? Naye abasajja mujja kunsonyiwa, bannange mukyuka, bannange mukyuka, muga mulina engeri z'obufere ezitama. Musajja omuliddeko emitwalo egy'etaano, ate bw'ovaawo n'odda wali ng'ate omuga nti oyo temugeza ne mumusimba n'akalu. Ffe tutamiddwa embwa ya Ssennyonga, ffe tetumanyira kumanya oba yajja atya. Nkukwasa pikipiki eno. Abakyala abalunzi oluwa? Abakyala abalunzi baluwa? Tulinawo abavubuka ab'amataffaali. Mulabe ng'ono babimala nga togenda ku kkubo nga toli.